Negative video, you know what I mean? Usain Bolt. Brand new phone. Brand new phone. Brand new phone. I can program. Can't go Muganda way. A simon in our Piagarasso. Navarage. Sure. You should be our baby straight to New York. When I know good in this umbrella. And slowly I might be falling in love. I will never ever take you for granted. You are my reading, you don't get set. You want it on the beat or running the conveyor. Oh no, you come in on the pizza dinner. I don't need no cucuraba. Brand new phone. But you watch a good zest that you make was but you want to go to say Kwasa. Jaja, what you could say? Jaja, what you could say? Sinache Kwasa. But you want to go say. So, fire links. Malamuva Gongele Nala. They are funny about the Sibia. Fire links. Eva Mukata Bombia. Bafani baguze semo. Bafani baguze semo. Edi sedra zo zirobia. Siko ekwasa. Leseme. Hey. Combien on vous donne? Pas on de si vous va faire. Avant 10 11.
eri gyenjagala eriko kamera ekola bweti era bweteza munda bakamera ekola bweti esaza yakomyewo olusimbo ne brand new phone megaphone phone bagiguze dda twalibolo twatuuka abalina bube bagula batolina amudda bbali ate dipenga abalimba yali asente kaseera zaali zende abamasi mbuwali aki abamasi kamala okuggwa mutandike video brand new nechaja yino mwagiguze Firelix bafani bagiguze mwina kuba buyimba butano tusabukulula simu nekatebe manifesto yange bwe bwetazbize manifesto ye simu mpya from my funds and lovers and friends not in my pocket but from funds something more from my funds nebagamba penga nenkofira bambale bonasi yenkofira sikiye togera kungamba kiwagira msendo linga amazi trouble nga yagenzi upenge wali aki bafani bangambe jijeyo samusange esaza kimu navudde ku maziga iPhone gano nakoye gasiya nazikomyewo ku muchina back at it again powered and sponsored by Sirocco Richie yanganya okudamu okunywa ebikebe nera jannemeramu lukomye kabisa bukula video empya musiba singa okubanga ambya the return of the mighty Lucy tebwire temuiza kuko Gina kuko baby come give me something hey mwade penge yalia mama ajuguze era uyatanda ko sente bale kula simu cause I can't stop love when you brace it from hey baby come give me something baby girl I'm feeling love go feel baguze mpya uloko baito kutikira graduation bato dina mu blogi ngoli ku kichamu Uncle Chris, yango babuzeko. Babuzeko. Yatata take a program. Ka fans muri mutia. Chisunso. Yamina bigo. Mwangwa daiva muhozi malo muteka wagwa. Baga mawangu mitebiso. Ndimulamu. Ulimulamu era we okay. Every time when I touch your body, you get addicted, girl. Baby, come give me something. Baby, come give me something. Hey! Itabundo, Mozi Muteres. Mozi, come here, Ziaku. Buja no nya simu. Buja no nya simu, Mozi no Muteres. Mozi! Manaba, venemo music, by the way. Venemo music, na reality attack, reality I'm free. Zenge babita anko chisusunsu. Eko fira nyabade kwa kasadi babita anko chisusunsu pengi. Era naguza simu empya bafani bajimbadde. So balabu sako nyonja abachala na abami tuchakabinyo bunaka bindekendeka tote. Anyway, anytime, anywhere you near. Ya big up respect. Mugana ange Richie manyari mukuba jage na kunega takono wenda suze mu hotel ensamu samu. Obama kagamera senga wenda wembera wenda ondabira. Ni fine. Safe, loud and clear. Safe, secured. Mulio weguli. Straight. Yangungo mantaro jakakasa njakulemaza mwategera musada musita nze kajango jakakasa banti kide graduation eyakatero yikundi jende sabiro yero kula yiragera kwanga kwesa kepu eno kitegeza kiti people power our power kala za Uganda muje kyabo cyala nabami mwe nambagera nyo bandakazadde begwanga abazara abana ne bafira mugundi tubasasira nnyo mumuna ronda chagwe kijja kuterera kijja kubera kyakabi nnyo siye izeme bakawo boya balonye ebintu kijja kugwa nnyo kubera mulina okunoonya emirimu se emirimu jja kugifuna omwana agenze kusomera nga school fees mujja kusibira mama ajja kufuna nebiro bino ngina kubira kujja ngamuloze Uganda empeja biteje bache ngamuloze Kyagulanyi sentamu so mbala musiza inkomwe ndaba nange kasumire kasiro kontandike biro nando bichi yabinjigirize zibiri ali bitiko siri mutu amalida zabanyira mikebe
naye okuba tigenda kwogera ku musajja bayita muhozi n'okumya ebintu byebbeeyi omugagaza zindafuna ssente siitaga bantu kumumanyira owuli nsumula n'omwenge guno gwatanywa awulira biwulire nti fast son nowamunayinki wamunagani share the bomb clap video ya post wall mumanyidde ensi yaffe mutuyita basiru manyo mosoko jijja kaka uyama digula batera makubira simu biki ambuli wayiro onenda bayayikira star owaye koja ana kuno bakusibula amate kuno kuswayi kusiku bino kiyabi nwaze nabanyira mikebe yakwa jijja embuzi muhoza akola mulimu kiwa tula mtuzo wa state funds anene enda kunonya dabaka wefune brand new phone it is your day today and I'm doing this video in Amsterdam graduation day we there na man first blog okubera graduate jeke bisibi sobolebe koji jake mu binsinge bisibi sobola sinamanyira mikebe jeke bino bibayita batyate ono nayo bamita siroko ono bamita rasiberi Belly. Kira kambarage bakajjako batyembuza bino bitoma ebisinga ogongo bazaliki nagamba yambala zijimecho ali zinamanyira biri ebira naye togenda okwera ku fast sun ketambulire mweno oleegi ibule kumanya nti tuli baavu gwesi yaffe tujagala iye balina okumanya nti ensi yange njagala nnyo omuhozi mutwale mukokojja yeti kinkutwala mungu ate gwobuguzi mutabali wange yazze mutabali wacha omuziro ngonge abangonga gye muli akalega kalida akalega sibyo tuina gulekanga guyita bute sede zibazifubuka gwira kuyita bute simata bali abedi ebanywa mata ne batagaggalawo naye kojja wallahi nyirira nango yaka weno kamera jenguze mbi bafalizi bakoze omulimu gwa tendo gui ino kamera eba bweti bwefana muri life yes bana ndika sajja kalyandisa omuntu azalibwa abengonge babeera banyirira gui ndika sajja kanyirira ya labya Mungu mama nyabo bete ice cubes teka mukaisingi kama katigenda tandika tiraga yenyinyi laga sure wiki zibadazi nenga magamba sina simu ngabaloza ni bapenga limba cha tipengi yali nabagambe simu ejagula omunge jandagira bakoze mwina ka ofofu nengondi mugana nge seginya bakoze WhatsApp group ne mufune simu nakulabya obubeje Elizabeth ndagiri mire otuochi baganda banga bo mu America abakoze ka link sente zijaguze sente ndafunyira nyingi nyo nafunya ziziguza simu emulezi zigazawo balance sijja kulimba omukuto ogwavuddeyo omupiwo power bikoze bitasimanye Ghetto TV WhatsApp group yaffe paka inafunye si mama solo ateka tingenda kwikwasaki fire links teka mukayisi muganda mwekali takayisi go mulokubako koche ngambo musajja ono mayibagala kunyo tumanyira tugenda kubyogira nga byebisemba bye tujjukirirako mwe muddawo ne muza te story bino bebugenda tujjukirirako asisanya kula mulimu ki akula mulimu ki akula mulimu ki tumanyira wo leta ekigambo nsulemu tandika irimu kyanga tunabide kamate kundu ebiti teka be pesa gundi bwati wakola liki otyo omo kizonga kyavaako nnyo alwako nnyo ku live akola bwati kale omukaba kanyokoze asi namanyira bio bayo kyo batayokya sawa ya matako kaba kubide kakati baganda bage mwe nambaniriza nnyo mwe nabakandegattako ng'obadde oli osubwa kabaka penge yaragawa nga bagamba nti yali abadde alaba ebigenda mu maaso era ebimbe bigenda mu maaso mu ggwanga bye bino mu maaso ntandise bwendi wendabulirira nekye nasoma mu mawulire abamu bakyogerako tebakyogerako bulungi lwokuba nti no muba muliizeze nkyogerako mu bulambulukufu bwakyo mwe muti okukyogerako mubeerawo wasirika watya naye temwagala kubyogerako mu bulambulukufu bwakyo bibeera bitya
Here comes a man by the names of Muhoozi, son to the president. Kubanze manyi bade we row one to know abana baba kabaka abana baba president wano mu Europe tusiba turulinga nabo. Kojaba buli tusiba tusigana bo skate. Baina neisa yawe. Baina neisa yawe tebali munyoma party ntinze ni mwana wa president ninakweyisa bwenti na bwenti. Olina kuchagulanyi we bamunominating. Nali ku video kuno. Nenda kola video nefe doboze mugamba temuwulira. You don't hear me. Nezira to muumba tutu oyo. Simanyi Muhoozi, simanyi mutabali wa Museveni. Najja nakola simanyi bagita tweet. Mubita tubeze sibibera mwe bimanyi bitweet. Nje bitu bende mabe TikTok, simanyi bi Twitter. Ebe bitu sibisobola simanyi bi Twitter sibizo ni muntu wa Facebook. Here comes a young man by the names of Muhoozi, simanyi beita Jeno, beita because bita all these things the sibimanyi. So ngagenda bakwatwa omukulembeze wage my president. Omuntu ensigu esimenti Bobi Wine kuba abasinga mwenna tusagala babakwate spirit babalimba. Temukiriza abantu babagalide mu state house oba emikono gya government okubanga tebajetabye nga bali ba blogger ba NUP Museveni n'abagula kati kituusa akaseera tabeetaaga bakola emikono babasibalire batayiko kunyo ba full figure. Temubakiriza kubasiriwaza bakola kintu kyonna. Aba abantu balina mu hope babalimba ekintu kimu nti Bobi Wine tali esimbawo. Nzire mu statement eno bonna babalimba nti Bobi Wine tali esimbawo. Balamu wamba nimba kama you challenge me live here wangamba ki Balamu nawe Balamu okobera Museveni takwesiga kubona wekenyi watambuzanga guningo jogamba Bobi Wine tali esimbawo. Balamu you told me these things I was here live. Ulichali wange twali bala mugo wangama nebe bigambo ti Bobi Wine tasobola kwesimbawo. Era ngamba ati mu myezi ena people boy jakwate chayone NUP. Bala today we are here still standing. Kitegeza ati ndina mu baba kwete ba information into katoro ntandis. Lubujaji tata kigula luji. Kali kino kigula luji. All right. Bala mu wali onsendekereze bigambo mbyo badosibo nguterekezako era bino bimanyi. Byebigambo ebisinzo twala buli bloga yenna shibaga byakutwala tufiga byakutwala buli mutena bodeko ne Bobi Wine ebigambo byakutwala byebino kamba weki era kansimule chambe chama chali nti Bobi Wine tali esimbawo ni propaganda gemwateka mu bantu be ne bantu bano bana bazeba mukubire endingidi kyembadde mutambuza nti Bobi Wine tali esimbawo. It was a joke to some of you. Era mwafuna gundi musonyi musajja kazi bamita nakalema. Bala muwangamba nakalema yagamba Bobi Wine ezino wala kuba munna state webane mundu state webane sente esolo kola kintu kyonna. So mwatambulya ku kiemu pasi wademu techiri soboka naye mukama gwensinza nolaba natikidwa nze penge ndingali kemizimu manya nzolwe ebintu ebimyente ngamba naye nange kabula kate nange kabula kate engombe yenkwate Bobi Wine tali esimbawo era waliwo wembadde ntuuse nange ngenda kutende walibwa nsoomozebwa kuba bala mu nesibyeko omwana nesibyeko. Edi Meza yakoze post. Edi Meza nagamba mbwa mmanyi nnyo njagala nnyo nkola biki. Edi Meza ya mumanyi ne Edi Meza ya gwe mmanyi nze mumanyi musota. You don't use my picture to get likes. Edi Meza ya posting center money from secondary school, but I know bantu babala mbona man that post ya misota. Omanyi lwaki lero nefubyeko okuvugula simu Edi Meza ya. Ngule simu today njogereko n'abantu bange era ne mama solo mazo mukubirako emagere mugamba solo bulungi kuliko olwembala no manyi lwaki lero nsazeho ngule simu mu Amsterdam nzije live. Okozeseza akaseera kembadde nsirise. Penge kabaka wa internet kabadde asirise oyisewo propaganda wo ndi Penge yalya. Era mu post yo wagambye nti Penge has kids, he loves his kids. Nga sicheti mu butuufu buli musajja ayagala abaana be. Ne gwadde olina kyoyagala okuyisaawo kino nti Penge kasiriikiridde bamuwa ssente kuba alina obuvunaanyizibwa bw'abaana. Eyo message era post yo onosobola okuba musajja alayikinze oba sajja embracinze, but I know that post was full of malice. Njimanyi tuli bachali, kwate tuli bachali, tonjagala. Don't even try to pretend, tonjagala. You don't like me because of my style and character. You don't like me. Tonjagala ngako, togezanga ko nakuda mu kumfostinga. Re-attack no. Bachali babala mumbamanyi. Bala mtazola kumpostinga gama nti do Penge this and this.
Never you watch by some composting and I have kids, bichi, I have no name, try to approach my to bichi, the tactical. Tactical don't take that in a 7 get them 7 amata. Nayo you watch it on a video for you because a post here and again, you go never funny. Ngachiba kugenda mu pipeline nga ncha asirisi. Obadde ojja kitwala for an advantage ogambe bafani bange nti nochi. Tindalia sente. So no so nywe post wakoze najirabe na yera. Wankozesezza kufuna kifaananyi kyange kufuna bulaiki n'abafani bayi just kubeera bubeezaawo nezi tinze nje kimanyi tetuli bakyalira tonjagala musota teri musota gukuluma lero ogambe kyakujja kuleka nze wannuma dda era siri kyaliiwe kyo nkikube toddangamu kumpostinga put respect of my name. Don't ever post my picture ever again seeking for likes. Don't you ever post my picture going up your Isawi government. That post was political. Siri musiru. Don't ever post my picture again. Era mweba amu today. Look into my eyes on Gamma Tobacco Gamma Bobo again a question bow. When them times of propaganda. Baku Gamma Bobo and yes, Simba, I know. But I'm a good job at that time. I'm not stupid about that idiot. If I wanted the phone in one of them, I would then come up and Mujimpe Yamastan and never died, but I said no. Let Warama Kuba Matu pocket out enough, but what to test once and you get to answer. Until when people check and never come a pay for a chamber you could pay. The guy might be true. The guy might be right, they ain't a sim. But until when people come, never come, all right, general, for the sim. No, you might the sim was so different, just 1 minute. Mazebo Funes. He Katimu was Gagana Kora Post, Wakora Watch. Muhozi yagamba agenda kuba Bobi Wine mwana mwakola wochi mwana bayita babulog. Muhozi yagenda muhozi. Akola mulimu kikwembulya mulimu kwa Muhozi gwakola. Gwokera n'okola yego Muhozi akola mulimu kyakira kwa kyaka kanga abantu akaga Bobi Wine simanyi muno. What has Bobi Wine done? Because this was something like a threat to his father. Babulokinga NUP nebu mbulu kanga amata gale muimbe jovu amatosora gaziyiza no yiwamu amanya muzi omunyo mukasoro kujebisejja negabimba Bobi Wine atoka nabimba nga bakuze all these drastic measures omubloke ne bigana obako kublokingwa mukulembeze wegwango bo wabantu no busaba ne bapresident ogerakezo okusoma filimu negwanga bagala zizo ate zo ne zigana okulabikeze ne zirabika. This is why imba Waiswa Bobi Wine ngobaita simanyi waiswa mufumbire abagambe kintu kimuti no Moses yalemwa nefe olele bana abali wone no fifi yesu wene government doza mesika kusiga bo chabiza wachibo tuza tuli takitiko netu asala afia meza ya siri takitiko nenda sarafia the siri mu bino munego yagu yabantu buzire bali munonya simanyi 15 mutwalo gwa dole ebi sibisobola. If I don't have a shot I'll come and say sina sata bajoja kule sata sija funa sati za masinamu. This is why you muluwa no kudda mu bantu kiganye muganze mu state house babagalideyo kiganye. You can never be friend to President Museveni. How? Are you stupid? Holi musiru wewe ita abantu Museveni bagalo kubera mu tent. You cannot. This man does not need. Think that these manlish dogs and business are movement da naziye from NUP na sasura sene madese mai muzure mu tent. Mu Museveni mwise musiru nyona yebo acho. You're just a bunch of fools that was at himself and yet I can just Nego webuze Bobi Wine mukwano gwe Nubian from myake meka nyemwera bide bjora bide Bobi Wine Nubian myake meka banga then Bobi Wine abade mukwano gwa Nubian for long time, very long time. Mpayo omuntu asembere Museveni for long time kachango baddo manye Museveni ana mukwano gwe amulya kusekere munali awo gwe mpayo omuntu omugoga matino mukwano gwa Museveni gola Bobi Wine Nubian oba Bobi Wine edi mutwe gwe mpayo ali edi mutwe wa Museveni ali Nubian wa Museveni amubera kumusekere kwa muntu aludde naye ebije mumina kubira bane mugambo lwa musajja tayina mukwano kyali awo ina mukwano gwe best who's Museveni's best friend. Omusajja ali mu America lera alidde yali best friend wa Obama era bakolanga bonna lero ya president wa America. Gwe mpayo ngoma this is Museveni's best friend ojo olwego olubuto wefula bakuguze sente bakujja mu struggle iwani badoga bamuno munange nazimbika nabijja kibuto kikazi kibiri gobedde kujja ti musajja afuta mfunye ndiawo sembe sasoma. Take that opportunity wagira omukulembeza abantu gwe basimye gwe basembye gwe tuwanze kadduso gwe tunama suubi muwagire bakuguze bucholo bakulabisiza kitegeeza ki nti ne Museveni liwabeere wakawe mwabamanyi mulimbizi muli blogger gavako Bobi Wine oliko wa Bobi Wine olimbizi onosonyo
era buli blogger ina ngogamba tuli blogger enyale mu limatako because at the end of the day kino kanchi kusisi Museveni oli mukwata mu ngalo you just a mad dog walking uli mazi tolina mulamwa era uli musiru run out from that comfort zone ononyo mulimo ogokukola before it's too late kino kikubulira run away from that comfort zone Jolo was ati mukwano I'm friends to president ani yakugamba when the man even does not even trust his own son. Nze nsobola fuga gwanga myaka 3 nga nina omwana omuleza sobola fuga ne simu wa mukutwalamu if the man ko muze fuga yuga ne simu wa mukutwalamu but omusajja aweddemu n'amanya awedde skin ye neperusi ne wasaba mutabani we kala fazali ne yefuna nino muhozi ya muambi batutwala mukala afya batutwala mukala bechi yai befule tino muhozi ya tuambi hawe jagala omusajja yagala mwana we watu kyakwakala na muambi kala naba mwademu wiki 2 ne yefuna ndi muhozi ya muambi kwa nze manyiti bogamba omwana we tino yakulira amaje sezo sono kuwira omwana we gamba jango mpambi mbuwambi obuyinze ebyali sebanye bakabira ngata bikula this shows you kintu kikwaga omusajja asinga okubeera angule ku bukulembeze ne sente nga goveri nobody tokubanga na kubutida mbame blogger nsiba wa Museveni you just a stupid idiot uli musiru Nosango musajja omukulu mbunze ndi mukwano gwa president ndi mukwano gwa muganda wa president you lying yourself just a idiot nina ko bulubu gogena kakasa kamba buli ekimu most of you people kamba buli ekimu bwa kakasa set house kintu kizibu nnyo watch yourself taliko okulowoza life egera kubeera etya nga tumaze okulonda tell jakumbuli wa Museveni jakuba abeetaaga mbwe bamazi wa Bobi Wine abeetaaga bojo kakasa babagala ko akaseera ogena kasati no Museveni matako nga kululuka akaluka wedde tolina yoyinza kulinnya kigere mu osemberya mu kulembeze otya babo kuzisa wake up tosobola kwera mu kulembeze wa mu soyi mukwano gwa nkubuza muhoza akola mulimu muhoza akola mulimu muhoza akola mulimu kyakira kubacho gamba Bobi Wine mbusharudi with yo siyo muhozi bwatulula mu ndabirwa mu Uganda laba yiye temujja mutumanyira mu muhozi zi program babo mazina mmwe koma nyoko yani oyo how many Uganda zabali Uganda batayina mu yusi ya fatenda kyakulya Uganda millions eziwerana abantu bafo obwafo justice musajja akulidde nga kimu kiri akifuna ne silver plate kuseneza fezo omwi wo musoro no kango musajja azimbi inspires abantu kwe basembi achikirira abantu azokwero no mukanga mune ushawudiri yukudiringa na ngani udiringa na yingani tode mukuzayisa manyi g'abantu muganda wange Bobi Wine sali kyaliyeka gendo manyire shogo bodiringa na itoda mutumanyira sire munawo kanga ukanga yani ushawudiri disability jya mu gwanga emanu doesn't even have a weapon omukanga kake kubachene de broad daylight mo wani kasoma ibi statement beko gasia mukanga Bobi Wine omukanga ogena mukola chigu to akona buluka chief to none bwangana ko ka post konna ama chepe zona za mu bi bombo club wa mtunu general chichogeza ko kungamba mbugwe jeno muhozi jeno kuvaddi warwana wa muwagena sabanyera na nosoma maje mu bitabu ku kombi majika ko basubira ku computer bakukwekeno no jano obera n'abakazi no obera no byokoze byokora ready passport ko tambiro so no kujya no tuta wene sarobo yagala no siba sibe no ngoli otambira munsi oli fasisani no kama mbundo osomanye mo graduate zimbaji wasomira wa majego respect please Uganda to damu tuteka ku stories ogwe tozanyisa ono Uganda gwe aisoma i president bamuyizize style gato kyogera ngo bamuyizize tayi kola posto ngaba basika ba amanyano lizo bukulembeze w'abantu wecho Bobi Wine afuga abantu wecho Bobi Wine alonde abantu gwe muhozi kola posto ku Twitter ogamba bakuza musajja abakute Bobi Wine wati mu misano lingo mukulembeze w'abantu yalonde bwabo weso na kyogera ekyo wali wafano ogamba Bobi Wine musajja bebe kulu bamu kubiwa buchopa so many things were going on ngate posinga ko ani atachirumira tabuza chitawani atachirumira ani atakawese mama yombo buza chitao see if you get the answer so kuzifuna buza chitawani atakawese because he knows tukweta gamusonga ngeze ziri bameja baza kusinga okulwanire gwanga va mu misiba ibizo zichepeze ebitabo nana mboze gawe yagamba kuli wa LD
fa muchepeze bitabeze sechiya irogira amasuru muno siba mubala mbono yozira bendo fa bino biveku ene Uganda yamanyi nyo muga bivugwe tokandika sugwe please togeza kuzanyisa kuchabaita cha tozanyi tosana line hey go chichicho ogeza kugamba mboli meja tukuma mabere mugundi mu byoto mboli meja don't tatuli wala mugatu wagala we want to go back togeza uyu mulyaronde bwabantu chitawe ndi baita kuitawo chitawe nataka mu Bobi Wine emisavu naka tumete yasoma twafurika tubuza chitawe yasomera mwatu za Dar es Salaam tebamumanyi muisi wa university ya kwato omuliro please mwine byo genda iwaka mwine ibintu bimino kubanga mukiriya linga siwa toda mukumanyira Bobi Wine siri we shall deal with you ulinga dilinga na abantu bakuta abantu you want to kill Ugandans. Don't even ever threaten someone who has been voted by the majority of the people. Ukanga chi. Tokanga muna Uganda wano please tugera mukaruru. Muko se gundi. Jesus Christ. Nabagamba wano kamuga mapenga alimba. Nabagamba nja kuba komirawo. Nabagamba kipitisho yaduka emisine mu mulaba oyo musajja oyo. Kipitisho yafunachi. Embizi zabu kwa zimu ambasa chepe. That's British need those ranks zemugura muzemugura ku garden city zemukora ne mu chokolo. Aluminium ranks. What is aluminium ranks zemukona mu chokolo. Idiots. Amajega ibana kalina bezo ranks. Ezebana bakwata mu chokolo bagura ni bakora mu ziranga. British wake omwambe ne yaduke misinde yani. Mwambe yaleta godi medo yani erinya. Chris, yes. Omusajja yaduka naleta omudali yani ogenda gamba. Omuna Uganda aduka. Kiprotiki. Wamuno yakasi no omuna uno. Tegei. Oyo. Kipritegei. So Kipritegei. Nabagamba Kipritegei oyo. Bagenda musema kone mu history ne gwena tegina kwegena musima. Bakwata bichokole bamunde bamunali kati baba. Nega akakubuze. Kipritegei. Kumisina jatudukidde. Mu Uganda munawesa Uganda chitibwa. Zichepe zebamwa Kipritegei. Muhozi lewa gamba ina chepe. Kati nze mbuza. Muhozi waba general chichi ali yakoledde Uganda. Ekimuwagaze chimukwase zenye guni byacho babitije babimwanika ku mijo ku bitijjozi. Kwata one bamamba zabu kachepe kamumbu ndadukide kwera bambaza kachepe. Which kind of chepes? These are we worthless chepes. Begina kugale site babi grinding ambichokolo. Bamazi. Muhozi byaina bichebe chobe bikolo kutade bilinga bikuto bya amazi ebe nabyonna yali akolede chi Uganda kwa lezo kiwe Kipritegei gwe muhozi togeza nozanyira kuche bayito omukulembeze muganda we are tired of Europe. Abantu banyi bavudde mu nsi bakubanti gwe nekitawo tosaga muganda toyitawo togeza kusagira Gwe webuze wati Balamu akola mu video nga ayonja. Nosanga byane mpuna malungu ziri awo Balamu yagenda kisobola mwali akusesa. Era nagenda ne bagamba. Tewali lutalo liwa Jennifer full figure. Tewali lutalo wa Jennifer kusasa ne Balamu. Finally injengera ko Jennifer full figure wa kintu kimunti. Full figure ine kintu abantu kyebatategeera. Full figure bwanyiga. Atenze nchikaka sati mbantu abachasinga okubanga abakyagala Bobi Wine full figure mbantu bana ibamujja full figure ina mutiba kwa Bobi Wine akyagala Bobi Wine ku mutima yasomoze banagenda olwebizibu bi munatu na mu plot abo bonna balimba teri plot full figure yaiza kutuna full figure simu siru naye full figure mu kucha mu busungu bwe yafunye aina statement je yogedde statement eno full figure yakoze yeno wamanga mujiuli full figure yagamba bazanya stanti yabwe ne batula mu kinna bagamba. Era ne bagamba kufa kwayiga kwatutaasa. Bamayi ko nabade bakomezaawo mu mawulire lwa kintu kimunti Balamu bakuba katiba kamukwezza bwezya babutikire National TV. Kati full figure mu kunyiga naye atulecha amagamba nti bazanya stunt ne batulamu. But in real sense tebalina buzibu obona ba blogger ba NRM kyonna kye balimu. There's not tewalina mutu n'abanja nti tebalina mukubagano. Nebo bateze kintu kya era nga bagamba nti full figure gawe yakyogedde wenna bagamba ne bagamba mwetu Bobo singa video nga Ashibaga kata complaining anti Balamu. Ne muvuma Ashibaga kato yafunamu. Bobo singa Balamu muna alina obukubaga ne basebe bani. Nuzamula bekimu kya kikomeza ne Balamu ne bamaika bali bafedda.
bine bya blogging bya kubala temumukira buli kijja temumukira buli kijja ebimu mubibale baba kwata obujega Kalisa yafudde munansonyiwa nembadde simwagala amazemba gagagala ebyekisiru munansonyiwa Kalisa amazemba gagayisa mu Bobi Wine amaaso ku TV okera afudde ayisa mu Bobi Wine amaaso naye video nga Kalisa alina byatugambe biri positive ku struggle nze saagala muntu omukulu nga baddeko mwana nze temunnyumiza yafudde mukama amusonyiwa ebyamusomako naye yafudde nze simwagala muganda we Kini Kalisa nanyini wa NBS yasinza okubeera nga abonyabonya Bobi Wine nze sibaagala kagende gye musangayo ffenna lyekkubo tonnyumiza mpa video nga musajja wabadde alina wawana Bobi Wine nedda Bobi Wine mwakuba nti mukulembeze n'akola speech nebe speech ya Bobi Wine nga speech ya Bobi Wine I can easily tell that speech was false n'okuba mukulembeze olina okusiga kabbata omuntu yenna n'omusibula mirembe nenze nkimanyi Bobi Wine look into my eyes nga Kalisa abadde akwagala abadde afandingibwa state video eveeyo ng'ayola mukale kwenimpi kale ng'akuwa credit akatono eveeyo nabagamba omuntu asinga okuba omutiisi mu bantu abanalizinga politics tamala emirundi obwe bagala okwokya nnyina ne bagala okwokya ku nnyina yatya tamala mundi wedda siyo otyanga omuntu awana Bobi Wine ate nga nanafuya NUP aba mubi nnyo era waliwo ne blogger atandikiriza mulaba ku TV talina byayogera emiretinga nti mirundi talina byayogera baana bato jasi bagala nnyo interview bino mu blogger mu analyst era mbalaba naye weegendezanga nnyo omuntu awana Bobi Wine oyo aba mutiitiizi ate naakulaga mutawagira NUP oyo aba muntu mubi era nze yumba sizola kukusemberera Kalisa yafudde mu bimbulya mbadde ebira mu wiiki naye tayagala nko NUP mbanoonya video wabadde agamba nti yeetaaga abadde avuluganya abavubuka tumanyi tuli bakkirinze abadde ayagala abavubuka ekyo kyo nkimanyi mukulu we nnyini mu muganda we Kini Kalisa NBS mafia yagisaponsalinga okuba Bobi Wine yennyini abo bakyaza gundi ono ulira bakyaza mutabani wa Bobi Wine embizi ezo zakyaza mutabani wa Bobi Wine bakyaza mutabani ono gobaita simanyi ono yasomera simanyi ku Harvard wano omuvubuka yasomera ku Harvard yani okawboy oyo ono general secretary gwe bakasiba ebisebe bamuta secretary yani oyo gayo gwe basiba oyo walo gayo gwe bakasiba oyo gayo yani walo gayo gwe bakasiba oyo walo gayo yani oyo wagujise secretary simanyi gundi wafu yani oyo gayo yani oyo walo gayo lubongo ya bakwita kweni baita libongo yenga bategede bagenda kumusiba Lewis NBS yebitegeka eyita abaana bogera ku bafuze eyita ne police Kalisa yabikula mubatadde wali balayinize mu Kalisa afudeze nkabenze mu weekend rest in peace Kalisa njamusangayo babita penge sikyagala soko yafulire dda muntu mutemu ku mutima nenge dinda ruzo nzange postinga rest in peace kuchi family kale jenga meti mogeddeke kikyabo kiche mogeddeko kicha badateka wonge kyakabigwa abasajja abakulu ngaba bebuza amagezi mukama lyokangana abatwala kicha badatede ku struggle jimbulire tukoyega sia ne manifesto timagala Bobi Wine agironchi mutya muri batitizi manifesto kulemo gitwala just kamo cha wakuli dola bensa sagi dikampara jajiga embaraga temaso bode mugala muri batitizi muhozi muza kitawali yataba mayomba Roba wanafuna asa uzimanyi tuda mutu siliulia konti ukanga Bobi Wine omukange kuchi we want peace talk sigwengani bakulonda wa okulira wa omuntu wa wansi ali atude wako nakola namugo okulira amaje obango yakubera kitawona ne mukune mukazi fayeza mbere bakuwa post kali go okulira section yo sector gwoto agala tuza ne ku meza alondebwa abantu gubakulonda ku post chi okuzalibwa president teri choice yo mukisagu abomba byegomba kwesa waziro kukakasa togwa mu grade ya Solomoni ubadotya kudali mu grade ya Solomoni otya oli azali do mwana akolere do obufuzi mama wagwa wambi omusajja yawamba obufuzi tugwe no sentura de Solomoni gwe sikwetaga hani di Solomoni kubera ngani kuchido
Taking a picture with Solomon, I feel embraced of seeing. Chiche nkuiga ko. Walonde wa. Akanga omuntu nti okanga. Walonde bwani gwe bozuse bwani ku meza ye walonde bwawo. Ani akulonda bo we want to see. Olaba ya zore ya sale. Salama zebanga ngaita Bobi Wine batese Bobi Wine ya zori yagwani aita Bobi Wine timute ku meza mutese biki. Please. Mudeyo mugabane minyago jamwe jambizi todda mukuteka mukulembezi wafe muisa mu maso. Have you seen Bobi Wine with a gun? Oli mu government buza chitawo lumu. Kanko muwako. Nasigera kuisa mu maso oli general ngeba kuita mu general. Kanko muwako. Buza chitawo ne tata. Emuruze bwataka ku Bobi Wine zino. Wobwa mukwate guru zalagawa kwa musango bagusura wansiti bwa musango yakuya mwagugoba omunyabo abalamuzi bagugoba. Ne mubuze tata. Emuze twapulanika ku Bobi Wine zoza akomawa. Mubuze ebintu ngebe sinja kugira list y'ebintu byino buza kitawo bingi. Urebo no kakasenti no. No tonure ayo son of omusajja sajja aswaza. Nesasi atefe bafuka kwa faswazi zegwanga. Twaswala swala demi akasatu bali tuswala. Nkwebyo okulabira ku. Mubuze tata banne banda baberanga ngo balina emisango gye banonyerezaako wachi bafa. Nabo bonofuna answer. Fula basiru. Waliwe byokubuza kitawo katonda bukira mukulembeze bwa fuya busy. Please. Fetwe umuze tujja kubera ku live eba tubera kuno tuli boke. Kera kumachobuze kitawo. Wachi kabaka wa Buganda muwambe tayogera. Ngatenda yogera ngempologoma yabogola ngalo kyokose ku Buganda wachi asize mukasera ko kulonda. Kuba kitawo ya mutwalira abantu nabamuwe mmere sasa yali kumiguu. Muwambe wajjo. Mubuze ebibuze kujabu bazifuna. If you cannot get such answers, tulina choyiza kuwa magera tula ku Bobi Wine agundi yemu. Wachi bankuba kye tuli milioni nga 2. Abali kumawanga naye bajje kwa family emwe yesobolo situla yo omuntu. Covid we yajja falo family z'abakungu zazolo sindike nyenye abantu jasi bantu batono nnyo family bantu bana munyonyemu. Nakatucha ina abana abali siba Bahrain kata bali mukaya na Dubai kava covid ajja bali buza kitawo kino kijja kitya nti abana Uganda siza sindikanga nnyonyo kujja abantu baabwe nefe basamu kutesa ibajjanga yaba buza kitawo ansola bo bono zifuna. Olide bono funa answers tujja kukakasa solo tula ne Bobi Wine ku answer ikusi ku body yemu. Nizo inacho tugamba na ugenda tugamba ki? Shit. Ugenda tugamba ki? Ugenda tugamba ki? Kano Sando we Masaka yali mu Kano San we bala ndi mai nabagamba ekintu mulira. Sinze muntu agala okuddaano mu bere mbunga ngamba abantu nti gwalwala bwoti oboyina kino. No. Mayinja bamuugula. Mayinja kyamugusa ddagala. Eddagala nabagamba kikimu obulwadde bwatuzinga ke mu Afrika. Abalina access ku ddagala babeera basirikale ne yazza. Babeera basirikale. Mayinja ozaddaga sirimu. Malimazi Mayinja. Siwuli mulwadde talina kudukira mu majjo okufuna eddagala. Gomazi. Oberao mubakusubiza kali kugenda kuyamba ki Bobi Wine wajja mubakuwa obuto. Goyinza okuwa obuto Bobi Wine gwe mazi. Gwe Mayinja. Naka nikakulinga ko saisa contractor. Oliao mbakusubiza mu eddagala simanyi wali bayita simanyi plus entuufu lebera plus mbiramba major. Titukoye basirikale bafuna eddagala. Dakadomola mazi. Nyola bense entuufu. Bakugula bakutwala eyo bakusubiza ebidagala gwe mazi oyo Franklin Mondo chali wange esole zozo nanzi manyi. Mbonde ku plus njya ku plus njya ko chimanyi oba oli ku negative oli kadomola dva ku stories z'ekisiru mwana. Twagala Uganda entuufu bakusubiza eddagala kuma nnyo. Oyina Uganda kwambwa agala kadomola goyinza obutafa mazi gosinga fire sire. Oyo mazi otunde mbonde ku Bobi Wine bakuba bakusubiza mbu simanyi plus. Kuma nnyo babira mbasirikale.
Tudamuna kutumanyira gwe. Mbakusubiza plus. Kasi. And you pay everywhere you go. Olanga bya recognize ndi wa mera. Wefula amanyi nnyo wendi mazzi oba wa musada mtu kivudde wa kimaze commenting. Ndi wa mera I recognize the bag ali okolotya. Gwasinga fire. Mbakusubiza plus mbo muje kumazo bakano Sunday plus namu kubiye eriso namulaba awo bali mukanga naye abanegera mwe not willing to give out to fight to give up smanyi power. You know ina plus amono nyono na wafa. Bakulimba limba smanyi mwe smanyi plus emu ekutwaliza mu emyaka ebiri koma nnyo. Maisende zikaza abadate kama bi plus ebyo ngamba sena afa. Afudde omuntu omutono gulinga buno bugati bwabwe yinda. Afudde omuntu omutono yiga kubadde kwa bugati bwabwe yinda koma nnyo. Mwe sene zabadajja mu digaze ngali ku plus obo bakusubiza ogendo osinika ebinyo genze mbakututte mbogendo ogule plus okole kigwe kyagulanye mazzi. Okole kyagulanye. Mbakututte mbona otesimanyi Bobby. Bobby. Gwe kutta Bobby gwe. Bobby akuyimana kabaga kombwa gwe. Nga bi plus bili awo bili mu kibbo. Kaja kwandi bamere. Ka alam. We. Bakuyimbidde ne bi plus bya mmemazi. Ate mwe mugenda kusanga Uganda engambwe mwe mukama Katonda kulonda kamalo gwe mayinja ze nkulya nzene. Ate mbulira kuno kuwoninga. Eni yupi okuyingira kwangu. Okufuluma kwangu. Bwe mutayangu we kuyingira NUP today. Ensi ne bajaji nanga okulonda kuwedde mugenda kusanga dunia enkambwe mu Uganda. Buli muntu yenna avuma Bobi Wine wagale bade ko ne Bobi Wine no musobya. Kuzisa akakisaka nonga anonya akalulu odduke. Agenda kugala wa akajingo okulonda kuwedde. Ensi egenda kukuba asirike. Bwana malo siriko jaga se Uganda egenda kweko ndi mayinja ze kaka sanya kula kudda mukula bakushozo. Nakula bako wokola zironji bani bolese nawo wogenda okudda mu kuyimba Uganda bya kudda mu kira bako. The Letimoze radio ya first struggling wano kumuteka bintu bya tubonge naye bagenda okudda kyali kizibu nnyo. Jeff Kiwo nombulira. Kitegezo okulaga ne Museveni. Ngoira kali eri ku stake. Jeff nombulira. Moze radio ya struggling okuza brand ye bamuteka mtubonge na. What is Juliana my diva today? Lema gwe muteneza lera singa Juliana okuyimba. But sometimes abayimbi ne banga betusinga okubanga twenyumiriza mwe bakola ebintu ebikyamu tubasuula wale bayi tukwata abato muli kulema naye gwasinga Juliana ejoze ya Juliana yafa naye ense enyiga gwe mayinjo bo plus bo bukuwaga bagambe mu plus mu ka plus bo kanyaka kutwaliza ko omwezi zinkubulira rasta bakulimba banji babulina bafudde. Njakola ku faces za mwezi ngokulonda kuwedde waje mugendo kusaka sente emyaka egisooka gigenda babeerera mizibu nnyo yesonga kimba gamba ndi wacha abayimbi bano mubagaggawaza ne bayite ebivulu ne mujja kati balirida ku saawe babinyo diba postinga simanyi salo Nigeria bikoze ebitale bat postinga Davido mu play for Nigeria babi wakubaka bombe ne bataka ko musimanyi mu play for Paris babinyo ne mwabagaggawaza we mubeta gate baliwo nakute ambulere batwala ati ndo mulaba muleta kuteta waze baraga ati mugenda kubeera bawanguzi baganyo mwega takobalimba ale magambeji asimu mpya
Asimu bagambe simu mpya. Eno bagiyita Makalena. Mbi bafani bagirese mbi Makalena. All right there. Waliwo ngambe muneeru sizza. Asimu mbi bagambe bafani bagirese kati ngina eno yali tizeze alagirwa. Tiba Joshua bali jabali kwata amasimu we kati gavudde mu makono gy'abantu. Inavudde kubisira nibyezi ne simu bazita iPhone. Nizo okudda kukwata iPhone naze ku Samsung tali mu China. Bagula de Uganda Museveni yatunda ddache Uganda bulaji kuza China. Nsamu kuli 10 n'amazima tunde. Bonna badde mbagamba tebaliwo. Nemwe bale bagaggawaza babeetaagira. Uganda bwe kulema okugusa n'ate obusongo obutono gwe fani bukwatako. Abakyasinza obakutogira bibantu by'omutwanise waggulawo ne mbawa amanya bibayimbi. Bwe bange engule ennene musoke mumalirize ekyabo mubakube etteke mubasangule mu bulamu bwammwe abo mubakyawi abo mubakyawa mujja tegeera yensonga wakiri okodawo ne basinga okuba kerere nti bakola abamabala si bantu abokye obundazi ku makubo si bantu lwaki abimbe basinga okuba kerere abo mubassa obwavu bajja kakasa nti ne Uganda nkoowu ne bwe bali bagaggaza nti bakuba akayima nga mwasama nga mugenda mu bivulu abo bwe mulizuukuka ate kisinga okunnuma kiri kimu nti n'abavudde n'omuntu gwe tulina mwesi tugubi avudde mu bo baganya okulaga unity avudde mu bo simu bagiwa kasanduko z'abafu no musiba muzibye baliwa bali batya business ye batya mbayita abasiru Mumbayita abasiru nakuwa kamune mugenda mulonji mumbayita abasiru abo bali fo bwa Uganda eritirira kuba balina kerere bali fulumye nyimbe eziwakana bali kozesa ekitone ekyo pako mukulembeze bali bakoze mbabuli bali kozesa amalobozi galiyimuka nenga bakikola for the right cause ne wachi baganye the accounting bamanyije muri mwe mubeerawo just studio nga yimba bye ngodduka ngokwata seneze zajja mbulumingo osasula womwetagiranga de mbagambi bamwagala amalobozi gasituke mubakube kutteke mujja kula ate nga nagenda okubanga bali kubayina mwesubi avudde mu bbo is a shame muyimbi si musambi wa mupiira avudde mu bbo unity zeriwo apasi little puzzle big up thanks staff B pass respect pass mwana muto nekyakabi kyakola pass kyakabi pass man tojje munyo mu music nateeka kisinga okujiza olaba badula ndi mayinja bakusuubiza mu plus kaze bachansuubiza bu plus mbo mbonzimbe ko mu bateme dino muka plus bo kateeka mbuka kutwalize emyaka ebiri gasi obu plus bo bulabo ko tebukola biboke byabasirikale battabyo oyo kubira nga balinga nchima kusiba musike mbonsota ikuluma mungu soka tebuyingira bi plus bya kisiro mu bitabusagwa kibakulima mu plus ina kyakola ku mukene nya bakulimba biboke byabasirikale biri babije mu America babigesana kuzigonya bibaje kuzipigi mero biteke mu zirabalatole bakuliko bagamba mu bya plus kitabuli musayi buli kasomye ensonga kyogejja mutwe nabinyo bikulinga biti byandingidi gwe mayinja katoli kwebi bikugezeza bikuzimbulu kusiza katone kabiranga gine miyembe jase jibayita jisejembe bayibuka jisejembe ekyo ijeruwere ejo jitumbira nozunga mbo bayimbo zibanyeno business uli stani waja kuta Bobby Wine you idiot uli musajja mu binyo thank God Bobby agano I was talking to Mama Solo recently nengamba ne chaja chokubira made of honor yene maga yo musajja oyo. But you know she's a righteous woman. Paying yourself to do the right thing. Then neunya. Bobby Wine yimba kumbaga ye yembizi. Recently, ngabatu waruyo mukazi. Ngamuwasiza kuba Aisha tuzayi bakazi bana bataswara. Bebo banina Rose ndiye to munyumizi ebyo story. Gwa gundi bojja no sabira mbo ebikwata ku bulamboli ye nina Rose ayingira okwekola omajandi akubima. Aisha yimbwa. Is a view from nowhere ne twala gasi ali bamutwala Aisha ndandamo okumulaba ka TV program nga ina lingo msokole mu ebina ngirate yezi naye osozo bayinza kubana onyasenza kulabirira mukazi wecho cyo kitegira nade era at the end of the day chimutunzi era nsi ya Africa bamutunzi bizemu okuba Museveni akamange ense kulaba munjagala kulaba obeyo
abamazi kugambe natikidwe no mujja kugirabanga ko nzenze ka blog asoso gifura bala banonya butiki ze tiki njaga zaki I would have gotten a tiki long time. What is the verification? O verifying a kuli woman in us. Baby no mukuwa katiki. Baby chibio. Magazine jaga zaki. Hiyo brutiki zebampa mera ava kontikire ino ze kofira lwaziri na zino. Zina rangi za ragiro. Muna mwamala bikofira kofira. Don't put my name again. Gwedi meza yanku ole ndamo kupostika chifananye change muganda wange zitompostinga na kumpa na sagala. Wana ningo irabi wegalo yisawe biri politiko. Muri wachinkoze video lero. Muri wachirero wanye nefune simu nekola video yeno. Oyagala kunda bisambano. Plus buba buweke bwa bulaka buli awo bunene bulinga bwa mbizi. Babukuwa mbo plus buli awo biweke bya bulaka nga bilinga zine byembizi byemirange bakwitaja ngirimu wayirindi. Buli awo ayita nabo mu kachimoloka cyo yo mayinja akatachiteka abu plus muswaye kutwaliza bose manyaka sanje. Bibera bamaji biba musubiza bakano sande. Mbwayitewo omanina. Gonzo singa fili abirangani wabirangera wendaga Sweden komanyo. Ero jayita mu. Bakulimbo jayita mu se vera tuina yita mu. Manina. Mutu onde gwanga no busente sente ino obuzimbe zimbo ina musente. Ne obukirinda bwe bukutunze gwanga kumanyo. Sanga sajja nga Jofruta yava mu family y'abantaki. Musajja mugagga yarabadde sente Jofruta yavudde mu family muganda wantaki. Baina legacy y'emigati batandika mugagga. Yandi badde agamba waye sijja kwagira Museveni bajja kutwala ebintu bino babintwaleko. Naye afaayo n'alwana gosinga Jofruta ya sente gwe mazi. Mumeketera amanyi bakulinga agakamuji. Nula bakatulume kano. Mbavu. Bivuga bimuteka TV nti bibajje bivuga biri awo byana bito. Buza abuse gwanga nawe mbuliriza. Ego nagode kone zawe yeti zawe. Twaze mu muganda. Twaze mu tuwaga. Nemugambe nsensu bizejja. Nangamba naye njira bejja. Bwe bwana twita ndo yatulesemo okubira nga tulina okubanga tuwiga tafi naba na Uganda. Simu yazze iva mu bafani. Ogenda kungamba kiggu. Bujomboza ne mumpulira temugenda mugenda kudda mu mpulire buto atenga nsaza bubinnyo. Ng'omuliro mungi nnyo. Kukatike twakaguza akatuleetera. Watukanonye mbwangu. Poza 27 ddi. Ebinu lya manager. Binu lya manager wamma. Tuna ebinu lya manager tete tumugezane bujja y'abalogo. Nze mbabuli. Ng'oli mulogo bera suje tosembera. Tetuyita. Tuina abaganya bava mu Amsterdam France tuwagala bampisa mbi abaseza abalogo temusembera. Kunsasa ge ya manager nja kusiwuka empisa. Temugezane mulete ebirogologo byammwe. Mweze ebibozi byamwe mwe musira mumba temusirira mumba bulayi ebigalango mutwale eri ulid vakundukamu omwana ono abakyalina kikuma omwana Bashimpeko konange lasta nchikomemo. Mbuze kubatuze nga chikomye mwe chiti ekyo. Chiwalante. Olide. Yabafumita. Wanga beka volume ke kugambe simu yavudde mu bafani. Bujjo bagamba simu ye badde fumba lebera mu management kweri. Bamera bonna basolo chikwasa bagamba simu kati tufuninga mpi. Management nine y'obulayi ya Sweden ya wa Amsterdam. Nebe baita anko makanika uno wano wali poze linnya ly'ogwalira sita. Scientist. Ems. Bonna we bali wano. Management nene nnyo kino kira tosobola kigu. Tosobola kukitandika kukiyuza. Okiyuza ngani? Bere eyo bonabonereyo. Oba mpe kukiti wange.
Oi. Ayo hozi. Kole zamuone chitima lo chiwaramba muzinza butali nya chiti. Kole muhozi. Gomozi. Nochi bajereya kuba ba Joshua bagigana. Nebagamba osaneriye kuba Samsoni yamubikuze empologoma omumwa ne muyaguze omumwa. Gwe muhozi manyo mpulidde ndi kuchiti atogera kunkola ki? Tulinda Bobi Wine yajja. Olekawo mbeerayo. Bwakulembera bayaga akulembera atuga bogera kulembera. Ekititi ino kiwalamba tuleeta omubanda mu pala batenda kyoyinza kukola gweze kyo kikobulira. Tozigeza kuzanyisa ku Uganda twavaavaako dda. Twavaako dda. Chandiru ya Chiwarampa yasigalako waggulu. Uzalwa mabala ga Chiwarampa. Ova ku muntu wa Chiwarampa kajate kwe tugenda okuteekayo. Chandiru ya Chiwarampa yasigalayo waggulu. Yadda muhamanyi monyo ayimba to lugwala lwa bayimono. Gwe yayimba ta Chandiru. Gwe ya Chiwarampa ne kimukuwa ekigu. Yayina kiyimba kyayimba baamali horo. Taddanga ngulu ya Chiwarampa namugamba va ku matuba. Zibranchi kwe yekwata ngene mugamba walampa mpola yachiwalampa nagenda kwata kati akawewere mbwa agala chikola kile kisemba yavayo nakuba ekigulu wale. Toina choyinza kukola wabwegula twabukwata toina choyinza kukola ate twagala nnyo Uganda okusinga gwe wojagala kuba gwosiba mu office lofula mu kimu kyabwerere. Tuli kumawanga je tuli sewe biti tubikuma batukirize no sisse utenda choyinza kukola yukati bila sibe beta abantu mu Amsterdam bino teka Uganda ngebe tubikola mu halali ngo musajja agala musajja munne we necessary era kirina ki omukazi agala mukazi munne we necessary zinenseza kula teweta mundu license ngojifuna ngo bane mundu ngoguwala mbabo gwetagira abana nga basoma. Basajja mivulalie basajja mivule gwomu anombose omuseta usolya nyama chokato osese mantula olimba abantu babulira amazima oli bubi. Chiwalampa muwana gwe Uganda yesanyusa ng'okola kyoyagala kyetuwagala ng'okiwalampa oguwalampa omuti oba ogwagala ozaala abaana boyagala okuzaala kasoba ng'obasobola ng'osobola otambula ekiro ng'owa LD alina okukuma tagenda kwettira lwaki akuuma ayambadde yunifoomu ya state ate yakuba lwaki akukuuma ate yakukuba akatayimbo ekiro tasasulwa. Wetaaga Uganda bwe bwena kuida ogenda kwambuza abantu omusolo abantu bongereze ddala omusolo nego bano nga babi abanga bagala okunsaza ekiri ekiira bano babi yalabbya Mungu basinga maganjo we Sweden. Jimanyi bisinga maganjo we Sweden. Tembo mvuka mulu nsaba kalaita bali wano batuma abayimbi nti banneri tumuwole ku kibeera kyakituweemu abeereyo nali akikuweemu esawa ezi nabo baana abeera kyekimu batuwana wanze birimani akimpeemu naite mubuze Zaga king of the dancer
abo banasigala kyekimu. Wait. Akasake yagaza nga akasi. Akasake yagaza nga akasi. Osobola okukola kyoyagala okukola. Akasi akeyagaza nga osobola okukola kyosobola okukola wabula obusibe tujja tukyaliramu okukola kyoyagala okukola. Sex bamutunda wali bweru. Abeera mawasada mu kimanyi sex bamutunda wali bweru. Weyagala ogenda kwa sex 10 kyo ng'ogula ali mukwata bambala obuwole bweru vamba kaza vamba. No. Allo jere nyagera. Kuva. Zonge no sura na biyo ndo bulika sta bwale. Menga go. Beguno gwa ku Uganda Matters gwe twagiranga matabi. Nanso kugana banga bagawuba kati mu kanisa. Namugongo Matters. Abakyala baga ndiyagadde okutunda kabozi nga balina office ziri mu ndabirwa mu gazino zitula mu 7 byakulemu okukola abana babira ne batwambalira obuwale. Yetu nanaja mwaka wale tayambala akalala akamasamasa. Naye ebiwale bere Uganda ebyetunda byambala zikingi. Mwana yambala empale ngeringa na katimba kakwate mmale. Uganda jwagala okulaba mu 7 nga tegwa mu tabani wasibe najja naba kuzipulite zambala bu string obusiba mu ndabirwa mu wana. Gwagala bagana febere nga bambadde ebiwale bya kingi. Ate nakwegayiriza mu shoti kanana akamanya akanana ke sitegwe. Ukamanya. Ebiwale wale biringa ebike mutu bya okwatira ekiwale n'okinyika n'okikasuka n'okinyika bana balina ebiwale obibiza n'obikasuka mu nyanja ne kijja ne mmali ayi kibanga ekitimba kikwate mmale namba bebusebe byagala okubeera nga alaba igwera gye yateekawo kale ennaku zino tuli mu nsi etukkiriza okukola bino. We are drug addicts but we talk sense. We are drug addicts but we talk sense. Esi polisi ifune maski nzembadde ngutemye bagusangira babuzangira gusimbe mngambe sigumanyi maje nzembadde ngutemye nawe buje bubuza atani agusimbye malenga malange simanyi abanne mabuza kigundi yazimba mu ntobazi fitugula sebo proti zinto vetuzimba ku ntobazi. Hey, mwana kwambalira empala ajijja muno gikasuka mu mazinga esobola okuvayo ne mmala ennamba kabanga akasengejja nenga maama bitimba bya Sembabule oba bino bya roofing zikoze bicha steel mills balesa akavubuka akatasema nako kesimbe kuba president kabuzebuzi bane akwemuka sanga mukakuba ebinnyo mwalaba akavubuka akatamba nako kesimbyeyo kadismaye katumba kamazimwana ka state akole mu kibeera kyo tukoyo muulira mbasimanyi yita nedi mbeyita pafu dadi kale bakube mu mbeera ayo abo bana afuuka kyekimu management ya America baya Adam basi gawa kone bangaba muno penge nsima mfuma government bando pase mu zigundi ya government ya Sweden. Tona chimanya ati ndi mu registering ngo omulalu. Feba singo okufa kenyo. Why? Ainga ate mbagala nnyo mbagambe nkomyewo. Oya wanangabe alamu ya nyo base mbadde ngutemye. Saja
Sajja kumubuuza gwe storage ng'ogusimbidde mu nnyumba. Yabadde ngenda gamba abannema bagotusuulidde. Candice William badde ngenda bagamba abannema. Naye nga mwebale bannange Abamerika tubaagala nnyo baganda baffe abava mu Amerika bawonye ekiteega. Ekiteega mwakiwonye ekya Trump naye nalabyo kigenda kiruluma n'ekyakubira. Pulezidenti asoose mu likoli okwekubira omulanga. Yakabye gaakala tulabagamba stop counting votes. Tuli basajja balalu ne mu system osobola otwala omugwiddalo. Omuntu atandika blogging nga musiru. How dare you sure you bebagambe birire giki? Timuhozi nkumanyi nga wembadde nkugamba. How do you know if it is my medulla obulunga tengamba? How do you know bamaze guwala mbanga sina ko addressing tutongwira please sinikira muri ebinyo stay distance. Then you watch agulanyi stay distance please. How sure you my medulla obulunga tengambe nko addressing ngeze sibadde willing kwase sirina budde but my medulla engambe mu addressing so keep a distance please meja mpola. Toke tugenda mu nsense ubizi. Jangu mpula. How do you know? Style sebirali sebe bagita kakofu gende sebirali yagwa bagita kakofu. Twaba kakofu kano kabiraga zina enkoko ze Masaka wabera ziza bafana je bamuzaala. Masaka fe tuli abo tumayina je kuwe ligendayo natusonyiwa bave Masaka zenzalwa zanna nzikwa zanna ebije benazana. Nalingenze ko zesidalinso sizako ne kibaye. Sisusanga boyogere nze ndi yanga wa kibugu. Sisusanga ko boyogere simanyi kubuli yeyongera yeyo. Sigena nko mukono sigena nko mpiji sigena nko sisikyalanga ku mistole wange ekyo kyonche nyumirizamu. Uganda manyawo kya winwanira. Ava mu byalo mu mayino bagira sebo kakofu. Zaba igwe ziri embize ndese. Medula wengamba nyinza okuba sibyendiko. Bangambe penga avuddeko. Sinavaako sebo. Kyawa yambaye ebirala nga bina. Bilaida yasoka ne mumuza mukanene tenu. Bagita roboshi kakofu. Eruma. Yes. Tuli bakyagula abavubuka bali bagamba nti no abavubuka bali bagamba nti bakwano ba president. Nefe bagamba nti tuli yala bamuteko tulabeze na yani asingo nyirira. Bali ye Uganda bafaanana bubi nti bayima n'omukwano ku president tanyirira ne wayambala obusati tanyuma. Jangu buli akasati ko ino kwambala n'oterera bino bye bintu besingo kukola. Ebi tuli mu musayi tukubulire we branding ocho imiridde otya. Wena beriti bosange botambula nabo naye go yimiridde otya gwenga go wetaaga rebranding oli ku kifu. Jangu ku art. Ndeka video kakola nga ngwala mpiddemu n'ensigalera nnyiriro kusinga. Ate ntandeko nyizo okulaga embizi muganda wange beesigama bati. Nengulaga enkwako izo gamba ate kati omusajja ate yazze ku protein kwagula okukkiriza. Tugenda hard. Ebimujja kubiregeera mpola. You are better than you thought. Tubajukiza Lumbi agenda kubeera essaawa. Lumbi abagamba agenda kubeera essaawa meka mano mukona ko. Yagamba agenda kubeera essaawa meka Lumbi. Abantu balina obuira ku ssebo ne bawulira gospel omusajja no struggle. Kamunoonye Lumbi mugamba agenda kubeera essaawa meka. Okawulidde ako. Ngenda kakuba nino nzembe na managing ba mu America. Managing ba mu America. Ajja ku mazaalibwa ge nga tayitiddwa mulimu abantu abameketa amanyo mu Sweden awo nga muli balogo tubeegayiridde Buganda. Tetuwagala bintu ebyo tuleesa abagenyi okuva mu nseze enjawulo tutegezza n'osala nga tuli we.
tujja kuba mjasika vibe kali nice etuwatulesa abagenyi okuva mu nsi ez'enjawulo well wishers tujja ku mukolo gwa America ng'olimu ebintu ebyokubeera ng'owanda endusu owanza anaabuuka eddusu yo ku Bulaaya azimba olubuto ne mukola ebisudeni ebyo mwe banna abatuuze asomesa gwanga asoka emberekeze olomwibisi nege guno omuti gwe gwalagirwa gwe guno omuti mungi yarabbi yetwe songo yaliwo amanoka kuba yakakyagulanya akalala wano abego kamanyi kano America yesongo kawulira kakuweereza America naye aleeta sitole kwa 27 ajja ntegera tuli babitukuba twagala bad vibe twagala bad vibe kandukube ninga ko mukawulidde bannaye bwe mpulira zoze biruma muhozi bino kungale kazanya gwe ngate kazanya kano Storia chechide Gula sanga music tazanya mwana hali etagambe wali jalinga abiri mutogeza no jango ina bad vibe nasanga tazanya bwana lebe meta coronavirus Maje. Music tazanya mu speaker. Blood, speak about data. Playing. Chendikiza nyene tiyagati ndi. Kika ko volume. Wadi ko disease. Ino kwata kwata simu. Babadde muntu kajista kirizibwa na kusemberera eriyo yavuddeyo tiyakatunga. Naye tambuza bakuma katunga. Ne bangambe tiyakati kukiriza. Chimbazina ekijjeke ekyo kiyanga. Muyayo oyo yaze kucyankalanya. Olaba. Asikazi yakola event nyinza zanya film just tatekira mwana.